Ebintu bya bukadde bisanyeewo omuliro bwe gukutte ku barracks e Naguru. Kigambibwa nti omuliro guno guvudde ku ssigiri ebadderekeddwa munnaabwe abadde afumba. Omuliro gukutte mu dakiika emu. Ngenza okulaba ng'ekibatu kyonna ebadde ssigiri ng'amasannyalaze gavuddeko. Era senga amasannyalaze gabaddewo ensi yonna yalibadde wano tewali kintu kyonna kisigadde. Naye kituyambye nti amasannyalaze gabadde tegaliwo. Ekwata okute kipuli prime ndi mbadde mu kaitanga ebisinga obungi. Ekwata omulundi guno ekitandika okujja ekibatu. Abasirikale ne famire zaabwe tebasangiddwamu omuliro we gukwatidde era nga badduukirize bagezezzaako okutaasa ku bintu naye olw'obungi bw'omuliro ne balemererwa. Ebintu ebisirikidde mu muliro guno mubaddemu ebyambalo bya poliisi, emifaliso, emmere yaabwe n'ebirala ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo okwosaako n'emmundu. Poliisi ezikiriza omuliro wetuukidde ng'ebintu ebisinga bibadde biyidde era nga beerabiddeko ng'omuliro guno gutandika bategeeza Bukedde TV bwe bati. Teri kye basanze kuba basanze nga olumusi n'akasuli akaguddemu basanze nga bibudde bazikiza jasikutaasa bino bya mabbali na buno obuyumba obuli arawo. Bakyala b'abasirikale bategeezezza nti omuduumizi wa poliisi Jeno Kale Kaihura yakyalako mu barracks eno n'alaba embeera gye basulamu n'abasuubiza okubazimbira amayumba naye n'okutuusa kati tewali kyakoleddwa. N'ambuuza nze kennyini n'angamba nti muno mulimu abalina abaana nga bakazi bafumbo balina abaana nti ye yansanga omulaga yinga musula bwe muti n'agamba tugenda bafunirayo mukooti abalina abaana bave musigale omuntu nga talina mukazi naye paka kati tuliyo. Abakazi bano bagenze mu maaso ne balaga ebisenge mwe basula nga byawuziddwamu na bibokisi ekintu ekyobulabe kubanga omuliro bwe gukwata bibokisi byanguwa okujja. Bategeezezza nti babaabwe ssente z'abasasula ntono nnyo. Abamu ku basirikale ababadde basula mu mayumba gano abatayagadde kulabikako ku kamera balajanidde omuduumizi wa poliisi Jeno Kale Kaihura abayambe ne bategeeza nti n'akasente tebalina nga n'abasinga bamaze emyezi wakati wena n'omusanvu nga tebafuna musaala ate ng'abasinga bali ku mabanja. Akulira ekitongole ekizikiriza omuliro Joseph Mugisha ategeezezza nti babadde tebalina kye basobola kutaasa wadde nga baleese emmotoka mukaaga kubanga ekiyumba kibadde kyangala nga temuli bisenge. Ekiyumba kyonna nga bw'okiraba nga kibadde tekisobola kugamba nti si kyangu okukitaasa lwa nsonga nti kiri just open. Wabula nga bwe bagamba nti amaziga g'entere essanyu ly'amalembo n'abaana abalonda scrap bagufudde mugano okulonda wadde ng'omuliro gubadde gukyayaka kino kiwaliriza poliisi okubagoba n'amazzi okwetangira ebiyinza okuddirira. Wetuviridde mu kifo kino ng'abasirikale batandise okuzimbawo akayumba akamangu basobole okwebaka. Abdu Muwonge, Sise Birungi ne Mambala Zaabwe Ssemakula be bakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.